si ddungi era tetwali byesembereza olw'ensonga nyingi. Etteeka erikujjako okubeera munnayuganda eryo nalyo liba kyamu, kubanga bw'ogamba nti munnayuganda bw'oba obeera London kati ofuuse mugwira, ate simanya gwali wano gwe baweereza oba ofuuse agenti waaki, minisita n'omuwa obuyinza bungi. Ebintu amateeka gano gonna ge tujja tulwanyisa ag'emmwanya agaki gawa minisita obuyinza bungi nnyo. Ekyo kikyamu nnyo okukulwa nti omuntu omu yasalawo mu kulaba kwe. Judgment eyo tusobola giwa muntu omu yalina obuyinza obwo bwonna. N'ekirala balina okuwuliriza abakugu mu mateeka kiriirigo, ate mu byenfuna bank governance ne ttiimu ye aba Bank of Uganda era mbeebaza. Bo balaze nti n'ebyenfuna byaffe bijja kugwira ddala, oba balance of trade ejja kubeera eyonooneka. Olw'ensonga bano be batuweereza ssente engwira. Omanye ebintu ebyo buli kintu kyonna obalansinga exports ne imports, that's when you get a favorable balance of trade. Kati neno ssente ennaku zino ebadde teyenjebuka nnyo lwa nsonga emu ku nsonga ezo, ssente eziyingira eziva mu bannayuganda ababeera ebweru, abamu be bakazaako bankuba kyeyo, endala ziva mu gold. Uganda libayita sovereignty bill. Abantu bangi bazze nga bannyonnyola ki ekigenda maaso. Omutawaana oguliwo nti gwakufuula muntu atawulira oba okufuula bannayuganda abatategeera. Etteeka lino obudde bwonna bye baakwogerako na buli ajja alaga ebizibu bingi nnyo ebiri emabega waabyo. Kati n'ebitongole bya gavumenti abantu bandibadde batya nti bitya okwogera ekituufu. Nitwagala kwebaza nti mwebale kujjayo amazima. Olwaleero akawaŋŋamu twasoose mu bannaddiini ne bajjayo Interreligious Council. Olwaleero Bank of Uganda ne bano abanoonyereza essente ezijja mu ggwanga bazze ne bategeeza paaliyamenti mu bukolokolo nti ekyo bakiyita kuggalawo ggwanga mu byanfuna. Naye ate nze siri nnyo mumanyi mu ndowooza yange, naye ate ntegeeramu kino wammanga nti ekigendererwa kyemabega wano Mwami Museveni olw'okuba ayina emmere alya anywa, ne baba tetufuna ssente bannayuganda yajja kulya. Neggulo yabagambye mu bbanga eritali ddene nti amafuta amanyiga nnyonyi. Kati oyo amanyi amafuta g'ennyonyi n'emmotoka tamanyi zitambuza bantu kukola ki, kubanga yanywa amafuta bagamuteera mu buteesi n'agenda gy'alaga. Kati lino etteeka bannayuganda abali eyo kirimu ebintu bibiri. Ekisooka, bwe munaalabanga baliwaganyiza ne baliisa lwampaka mutusaasira ababaka ba paaliyamenti nti mwenna mulaba leero muzze abantu bavudde bule n'ebweya okujja okuleeta endowooza zammwe, bwe bataazibwa ekitiibwa mmwe abanyi kitegeeza bemupi mutusaasire ebyo bye tuyitamu. Bwe banaabanga bagiwadde ekitiibwa tunaaba tuwulira nti awo baba bamaze okukwatiga nti at least bawulidde naye kye tutalowooza, kubanga tuwulira tebagala kukozesa amakubo gonna agalifuula eriwo. N'ekirungi kya byonna omubisi taba mussi. Bo bannayuganda bamaze okulanga nti buli kye mukola kyonna si kya bulungi bwa ggwanga lino, wabula kya bulungi bwammwe abatono abali abanywa, nga ne baffe temutalina kyakulya mujja kuba mwe mulya, mujja kuba mutambula nga mukola bye mwagala. Etteeka eryo bizibu ebiririmu, balimu n'okusiba omuntu emyaka 2, mulimu n'okukwata mbu obuwumbi 2 ng'obusasula fayini. Omuntu tolina ky'olyanga ogulambwa. Kati ogamba otyo omuntu abadde anoonya omwana wamuweereza emitwalo 2, ate n'olumu Financial Intelligence Authority ebukwatirayo ne bubabuuza ngu tebabanjudde bulungi gye ziva. Kati ziizino bagambye birina kufuna 4 omwaka gwonna, obutazimba yadde ekkanisa, yadde omuzikiti, yadde ekereziya. Kakati bannayuganda bwoti bw'oyagala obbakuuma. Bannayuganda mutunule mulabe gye tuvudde we tuli we tulaga. Kitegeeza nti bino byonna bye mulabako ndowooza bye bibaddewo ne luli mwalinga temubiwabudde. Olwaleero wano amateeka mu Uganda eri agaliwo, naye nga tubuuza agaliwo go nga tegakola temuleeta mapya. Era weewunya n'okubuuza. Nze mbasabye gavana wa Bank of Uganda bamuteeke ku lupapula lw'okusomesa ababaka ba paaliyamenti
ajja atuwagale. Ndowooza ne yaleeta etteeka eryo singa yali muwagala olubereberye baaba yandibadde takoze ensobi eno, kubanga kitegeeza yaleeta ye yakwata bukwasi kintu najja nakyo mu ddiiro. Kati olwaleero bubanga Uganda okusoma kwa nkizo, teriiyo muntu yasoma ng'amanyi ategeera n'ojja n'ekintu ekyo kuleka ng'olina kikyamu. Kyama kye kiri mu gundi ey'ensonga z'omunda mu ggwanga lwaki bakukusiriza ssente? Ekikukuse eyo mu kuteeka mu internal affairs akusiba wuwe, akuggulira wuwe, n'akusalira omusango wuwe. Kati internal affairs eriyo bajje n'aba babiri, kitegeeza nti abo bagenda kukola bya kisirikale tebakola by'abantu. Yajja kuba simu nti oyo munyige haya order za fezi gamba order ya jeshi nga bakwala nga bigenda. So kati omuntu anaakozesa ebitongole byonna okukola nga bibadde bikola, waliwo bino by'otaddewo era kyova batubaga nti mu Uganda okwonoona ssente kungi. Otaddewo abanoonyereza ku ssente ziyingira, otaddewo ebitongole ebiwaabwe, otaddewo Bank of Uganda ng'ekola omulimu gwe gumu, naye ate otaddewo ekitongole kyaka kyoyagala kuvunaanyizibwawo kwonoona, kutukaddiya na kutumalako mirembe. N'ababaka ba paalamenti waliwo oluvuuvuumu olwogera nti abadde agamba nti bano abalabe basuubiza ebifo abaagwa abakozese kubakkirizisa nti gwe bukkiriza nga tujja kunoonyeza we tukuteeka. Nammwe tubagamba temukemebwa, va wano mirembe, genda owummule ensi ekuwa ekitiibwa, temuleeta erinnya ebbi ku paalamenti yaffe, kubanga buli ewewe ne bane likodi. Olaba Katonda yatuwonya eya bino baali baleese wano ebya leader of opposition, najja nga atuwonye ebya Fulinziki n'ebirala. Kati kinatera bwe kijja ng'ebula ennaku 14, situmanyi kiri mabega waakyo, situmanyi kigenderwa. Ne bwe kiba kigenderwa kibi, tusaba Katonda akiri emabega gwe kiba kikosa. Era tusaba nti buli akivuga nga akivuga nti lw'oyagaliza muka kitaawo lutta nnyoko, mbabazi yalireetako lyatandikirako ye. Tubadde tusaba n'abo bennyini be balina abaana ebweru. Wano waliwo omwana w'omuwejjera asomera ebweru, taliiyo. Era abaabwe be baliyo be bajja oziweereza, nabo babaweereze maaso eyo, nabo bagenda kutuuka ekiseera nga leero oyinza okuba okikoze oki mu kifo, naawe ne bakikola nga sigooli mu kifo. Tujja kutuuka ekiseera nga mutyobola abantu batambula mu Kampala nga boogera bokka, ate abamu si basonyiwe. Ne bano bonna abavuga ekyo ekiteeka kino abakireeta. Tusaba bannayuganda mugatte essaala yammwe, oyo Katonda amuteekeko ekintu ekisobola okumulowoozesa nti naye akikola bannansi ye kululwa omu lwaki, oba yafunamu, oba yalina essente awaka mu kinnya. Bo manyi bazisimira mu mpuku, bo bagenda kulya ku ezo. Neffe tetulina abaana baffe be batulabirira, baganda baffe be batuweereza school fees. Temutukolera ttima, ettima limutukoledde ebbanga ddene liwe eriri tuliraba, naye ate era mwongedde buli mwamala kino mudda ku kino, mumala kino mudda ku kino. Ensi eraba, naye Katonda eyagituwa ffenna tuginyumirwe. Ne bw'oba pulezidenti olina ginyumirwa kyenkanyi n'omulala omuntu, tewaliwo gwe woolina kati, kubanga ffenna ennyindo zitunudde wansi, ffenna tulina amatu abiri, amaaso abiri. Lwaki oyagala okulowooza nti buli wanjawulo? Ensi ekulemberwa obulungi, abantu be bangi, kubanga obungi bw'abantu butegeeza nti oba gw'owuliriza bo amaloboozi amangi kye gagamba ky'oba ogamba. Act that is being found to be criminal. So what we are saying is it should not be automatic, but it should follow already laid down rules which the Financial Institutions Act and the Financial Institutions Corporate Governance laws provide for. So where they are found personally liable or for active involvement in the prohibited activity, then there is no problem with finding them liable. Thank you. Repayments, but made possible by the loans. Take for example, those oil roads and what have you, right? That's all borrowed money. So we are currently paying about $2 billion per annum, and we are going to continue for the next 4 or 5 years paying that $4 to $5 billion, that $2 billion per annum. And then if you look at the private sector, the likes of the Sinuk, Total, and what have you, they have invested money here, right? This money is either borrowed as debt or equity. Now, if it's debt, they need to begin repaying that debt in their capacity as private individuals. So whatever money that they will get from the oil, okay, their portion, they'll use some of it to pay debts. If they make profit, they have to pay dividends to the shareholders, if it's equity. Now, most of that money is going to be
paid out for debt are not coming back. So, that first oil is not sufficient to handle our problems the way it is. And besides, you have the tenfold growth. Even without the tenfold growth, this oil will not make us out significantly, given the outflows that are associated with it. Now, with the tenfold growth, like I told you, we need EBITDA of about 51 billion per annum to sustain that thing. So, and if you do value addition and what have you, there's import content required for value addition. Right? You cannot do 100% value addition. You have to import some things to add in order to increase value on our national. Promote price stability and foster a sound financial system. Now, what is the impact of this bill if it's passed in the way it is on price stability? Because of the depreciation of the currency, that is an intended consequence of this bill, we are likely to have a depreciated currency, and the pass-through of the imported items into the domestic prices is going to raise prices significantly. So our inflation is going to increase via the depreciated exchange rates. So it means that we should either tighten monetary policy further if we are going to contain inflation, or we allow inflation to go beyond the 5% if we don't want to raise interest rates. So that's why we have to couple with this inflation of 3% we have been enjoying is likely to be compromised, right, through the currency depreciation. And also it has implications on the financial stability of the country. Because if you look at our financial markets, there's what we call the swap market, there's what we call what is corresponding transactions, all the things that deal with the foreigners who are financing the thing, balance of payments. Once this dry up, it means that the liquidity conditions in the banking sector are also going to be affected. So, and if they're going to be affected and the banks have extended credits, long-term credits, maybe to their customers and what have you, and they cannot easily get liquidity to fund the demand conditions in the economy, then it means that you are going to have financial instability. And also in terms of the regulatory requirements, if there's need to provide, in case you made losses, non-profit loans, and you are supposed to provide for those losses, and given all these provisions, it will be difficult for you to replenish whatever's capital has been eroded because of the loss that you've gotten, and that increases the chance of financial instability in the economy. And then also in the private sector, there is what we call the foreign exchange swaps. The amount of transactions taking place there on a daily basis is about anywhere between $100 to $20 million, likely explaining why our currency is partly stable. We have moved demand from spot into the swap markets, and these swap markets trade between $100 to $20 million per day, likely funded by offshore players. Once that dries up, instability is likely to come. So the aspect of money supply via inflation certainly gets affected. And therefore that's why we're saying that it will be very difficult for us